Kati okumala ennaku nnya essomo lya Kibumba Primary School erisangibwa mu Kyahafi Town Council mu disitulikiti ya Kisoro limamiddwa amazzi. Wewawe embeera eno yennyamiza bo abayizi oyinza okugamba nti bagufudde muzannyo okutambulira mu mazzi gano. Enkuba yaleetawo embeera eno yatonnya ku lunaku lwa Sande era abakulu baagenda okujja ku bbalaza okukakkala by'emirimu ng'essomero limamiddwa amazzi. We found on Monday the school overflooded. This water comes from the swamp. There is a swamp area around here and it comes to the what? The water comes to the school. Kati kifuusa kizibu abayizi okusala okuva mu kibiina ekimu oba oludda olumu okudda ku lulala kubanga balina okuyita mu mazzi gano. Embeera eno etereddwa ku nkula y'ekitundu kino ey'ensozi nga n'amazzi kigangwira okukuŋŋaanira ku ssomero lino eriri mu kikko. Essomero lino nga lya gavumenti si gwe mulundi ogusoose okukosebwa amataba ekika kino. In 2023, we also got that problem. The area was affected by the floods. Even here I'm standing now, here it was also full. Ekitongole kya Red Cross bano kye kyabaweema ezibadde zibayambako wabula nga nazo amazzi gaziyingiridde. Essomero lino lyatandikibwa mu 1970 era nga lirina abaana basoba mu 8. Abakulira essomero batutegeeza nga bwe liri mu ntobazi. Omumyuka w'akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti eno ey'ekisoro Emmanuel Mbonyebyombi agamba bwe kiba kisoboka essomero lyandisenguddwa. It is unfortunate that we don't have land where we can locate the school, but that would be our wish. However, we are trying to appeal to the ministry to come down and advise us on what to do. Bo abamu ku basomesa beeraliikirivu olw'endwadde eziva ku bukyafu ezisobola okukwata abayizi. Children are likely to suffer from some diseases like diarrhea, like malaria, you know, those water associated diseases. Mu kiseera kino waliwo ebitundu by'eggwanga bingi ebitaataganyiziddwa olw'amazzi amangi agava ku nkuba.